لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. لماذا التوحيد؟ لواتي التوحيد يا برغان البيتي والسلام بالونج بارك الله فيكم. ولوكو بانغا كبيرنا بالسلام bingi mwebiri era bisaasanye kyokka ate abantu abasinga obungi sibabimanyi. Ensonga lwaki tawhidi tuteekeddwa okumutunula n'eriisa ejjogi billahi tabaraka wataala, n'okumanya ebimwonoona, n'okumanya obusiraamu. Twatandika okulaba nawaqidu lislam oba nawaqidu tawhid oba nawaqidu liman, ebyonoona tawhidi w'omuntu. Twatandika okubeera nga tubitunulira biidhnillahi tabaraka wataala, era nga twatandika okutunula taarifu al-nawaqid ebyonoona. Twakiraba nga tudda ku busiraamu al-islam ne tugamba nti la budda kyateeka omuntu okubeera nga amanya amakulu g'obusiraamu obutuufu biidhnillahi tabaraka wataala. Era nga twatandika okutematema taarifu al-islam gye twagamba nti huwa al-istislaamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bittaa'a walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Era nga twali ku faqra esembayo egamba nti walbaraa'atu min ashiriki wa ahlihi, okwesambira ddala shiriki ne bannannyiniye. Twogera ebigambo byali bingi biidhnillahi tabaraka wataala, naye ekigambo ekyo mwana wattu kigamba nti walbaraa'atu min ashiriki wa ahlihi kiriko ebyokulabirako Allah tabaraka wataala byatukubira mu Qur'ani y'ekitiibwa, ng'ayagala tulabire ku baddu be abakkiriza bannabbi bab'ebitiibwa butya kubeesambanga abashiriku ne bannannyini bwe basambanga abashiriku ne shiriki waabwe n'ebyo bye basinza n'obufu bwa shiriki. Allah yagamba tabaraka wataala nga atulaga nti tuteekeddwa buteekwa okubeera nga bwe tugamba nti tuli basiraamu tumanye amakulu g'obusiraamu amatuufu nga ge galiwa, kwewali kulwa Allah tabaraka wataala n'okumwawula n'okumugondera mu buli kimu kyonna Allah tabaraka wataala, okudda gyali mu kumugondera n'okwewala shiriki ne bannannyiniye. Era Allah n'atuga mu kitabo kye ekitiibwa nti bannabbi be beewalanga shiriki ne bannannyini shiriki ne shiriki waabwe. Tegereka ngani kama tabarraa Ibrahimu alayhi salatu wassalam walladhina ma'a min almushrikin, nga bw'olaba Ibrahimu alayhi salatu wassalam nabiyyi tawhid alayhi salatu wassalam bwe yeesamba abashiriku n'abantu abamukkiriza butya bwe beesamba shiriki ne bannannyini shiriki. Allah yagamba tabaraka wataala لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Allah gamba nti kad kana lakum mulina oba mwalina mwe uswatun hasanatun, ekyokulabirako ekirungi nga mukijja kwani fi Ibrahima ku Ibrahim mu nsonga ki walladhina ma'a n'aba abamukkiriza abaali naye idh qalu liqaumihim mu kaseera bagambira abantu b'ekibiina kyabwe abashiriku bamaze okukkiriza bo Allah tabaraka wataala. Kadi bagamba abantu bawangalangamu abashiriku abadde basigalira abashiriku nga tebakkiriza Allah tabaraka wataala, babagamba nti inna buraa'u minkum, mazima ffe tubeesambye tubaawukanyeeko. Okumanya tubaawukanyeeko tubeesambidde ddala. Wa mimma ta'buduuna min duunillah, bitwesamba nebyo bimusinza mu kifo kya Allah tabaraka wataala. Bwe mubanga mukozesa misambwa, bwe mubanga mukozesa majinni, oba mukozesa mayembe, oba lubaale, oba bibbo,
oba bigali oba biki byonna mmwe tubeesambye n'ebyo ebintu byammwe bimusinza mu kifo kya Allah tabaraka wa ta'ala. Tegereke tabarra'u minhum wa min ma'budatihim, babeesamba n'ebyo bye basinza ge makulu g'obusiraamu. Walbara'atu min ashiriki wa ahlihi, okwesambira ddala shiriki ne bannannyini ye. Ibrahimu alayhi salatu wassalam n'abantu bamukkiriza beesamba abashiriku n'ebyo bye basinza mu kifo kya Allah tabaraka wa ta'ala. Era Allah agamba azza wa jalla agenda maaso agamba nti kafarna bikum, Ibrahimu n'abantu be n'abantu bamukkiriza bagamba abantu baabwe ti kafarna bikum, tubawakanyizza tubigaanye ebyo. Wabada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha, era wakati waffe nammwe walabiseewo waguddewo al-adawatu obulabe wal-baghdha n'obukyayi bw'ekika ekya waggulu abadan, ate nga ebyo bigenda kubeerawo lubeerera. Tugenda bakolako obulabe wakati waffe mmwe naffe, era waliwo okukyayagala wakati waffe nammwe abadan, ekyo kigenda kubeerawo bbanga na bbanga lubeerera. Hatta tu'minu billahi wahdahu, kusobola munakkiriza Allah omu tabaraka wa ta'ala nti la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, tewali asinzibwa butufu okugyako Allah tabaraka wa ta'ala. Bwe munaakikkiriza ekyo obulabe n'obukyayi tujja kufuula omukwano n'okusaasiigana wakati waffe, olw'ensonga nti wajja kuba ekitugatta wakati waffe. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Yensonga eyo nti abatukulembera nga mutwalidde bannabbi ba Allah tabaraka wa ta'ala b'ebitiibwa beesambanga shiriki ne bannannyini ye n'obufu bwa shiriki. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Allah agamba tabaraka wa ta'ala nti la tajidu qauman yu'minuna billahi, aya yesoose ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam, okwesamba bashiriku ne bannannyini okwesamba shiriki ne bannannyini ye, okwesamba shiriki ne bannannyini ye n'obufu bwa shiriki. Ojasaba mu suratu Mumtahina aya ya 4. Allah agamba tabaraka wa ta'ala mu suratu Tauba, mu suratu Mujadila oba Mujadala aya ya 22, suratu Mujadila oba Mujadala aya ya 22. Allah agamba tabaraka wa ta'ala ti la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ila akhir al-aya al-karima ar-raqiqa. Allah agamba tabaraka wa ta'ala muayeno agamba nti la tajidu qauman, tusobola kusaba kibiina ky'abantu nga bali awo nga yu'minuna billahi wal yawmil akhir, nga bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala n'olunaku lw'enkomerero. Abantu abo tusobola kubasanga nga bali mu mbeera ezo nga zembeera zaabwe za kukkiriza Allah tabaraka wa ta'ala n'olunaku lw'enkomerero, nga yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, nga baagala abadde ba Allah tabaraka wa ta'ala n'omubakawe. Tikirinawo okwera nga bakkiriza baagala abadde ba Allah tabaraka wa ta'ala n'omubakawe, nga baagala baba abalwanyisa Allah azza wa jalla n'omubakawe, nga baagala bashiriku ne shiriki waabwe, nga baagala abashiriku ne shiriki waabwe gwe bakola. Togenda kusanga bakkiriza nga bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala, nga bakkiriza n'olunaku lw'enkomerero, nga baagala abo abalwanyisa Allah n'omubakawe tabaraka wa ta'ala. Allah gamba nti walau kanu aba'ahum, wadde nga abantu abo abalwanyisa Allah azza wa jalla bakitaabwe, au abnaahum, wadde baana baabwe ba muntumbwe, au ikhwanahum, wadde nga baganda baabwe, au ashiratahum, wadde nga bantu banjo zaabwe bakyala baabwe ne buli kimu kyonna. Wadde nga abantu balisa Allah tabaraka wa ta'ala bafaanagana bwe batyo nga bakumpi nnyo eri abantu abo, nga taata, nga mwana, nga muganda wange, nga mukyala wange, ng'omuntu wa famire yange, kasita babeera abo nga hadda Allah wa rasulahu, nga bantu nga haddu Allah wa rasulahu, nga balwanyisa Allah tabaraka wa ta'ala, bakola obulabe kola Allah tabaraka wa ta'ala n'omubakawe, abantu bakkiriza tebasobola kubeera nga babaagala. Aya eno nkulu, aya eno mujegereze, niko ebyafaayo bingi. Otegedde eriko ebya buli kitundu kyakkangako ku muwago, buli kitundu mu aya kirina gwe kyakkanga, kirina gwe kyakkako. Nga Allah bagamba nti walau kanu aba'ahum, waliwo yatta kitaawe busiraamu nga yeesimbye mu busiraamu, waliwo yatta mutabani we nga yeesimbye mu busiraamu, waliwo yatta muganda we nga yeesimbye mu busiraamu. Kati bintu si byakusaaga, otegedde bintu si byakusaaga, bintu byakuteeka tawhidi mu nkola. Tujja kusanga kibiina ky'abantu nga kikkiriza Allah tabaraka wa ta'ala n'omubaka we, nga baagala abo abalwanyisa Allah azza wa jalla n'omubaka we, wadde nga bataata baabwe, wadde nga batabani baabwe, wadde nga baganda baabwe, wadde nga bantu ba famire zaabwe ez'okumpi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah n'agamba azza wa jalla tabaraka wa ta'ala mu aya endala mu suratu Tauba aya ya 23, Allah agamba nti ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza Allah atukoora tabaraka wa ta'ala.
Allah gamba ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Allah gamba tabaraka wa ta'ala tabange mwabakkiriza la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, temufulanga bakitammwe ne baganda bammwe mikwano gyammwe egy'okumpi egy'omunda in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, singa obeera basaze okubeera nga balonze obukafiri mu kifo ky'obukkiriza, ng'omututte obukafiri basaze okugenda nabwo ng'obukkiriza babulese, wadde nga taate wadde nga muganda wo tabeeranga mukwano gwo ow'okumpi ow'omunda. Era Allah gamba nti waman yatawallahum, omuntu yenna abafuula mikwano gyabwe wadde nga taate wadde nga mama wadde nga muganda n'ofuula mukwano ogw'omunda guli, Allah gamba nti fa ulaika humu zalimun, mazima ddala abo balyaza amaanyi. So Allah tutaasa tabaraka wa ta'ala. Tukimanyi bulungi nti omuntu tubeera ne famire zaffe nga si basiraamu. Era omuntu abeera ne famire nga si basiraamu. Era tewaliyo muntu yenna okujjako ng'ayina mu famire y'abantu abatali basiraamu. Tegereka naye bino ebyokunsa alhamdulillah tukulagana bulungi, wala shakka fi dhalika. Tulina bakadde baffe nga si basiraamu, tulina baganda baffe nga si basiraamu, tulina ba famire zaffe nga si basiraamu. Tukolagana nabo, era obusiraamu butuyigiriza engeri gye tukolagana nabo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naddala okusobola bakadde baffe taata ne maama nga si basiraamu wadde bashiriku. Okitegedde? Era Allah agamba tabaraka wa ta'ala nti wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, singa abazadde babiri taata ne maama bagezaako okusendasenda ogatteko Allah tabaraka wa ta'ala by'otayirinako kumanya nga bakusendasenda bakugamba bakuyitaayita bakukowola ogatteko Allah tabaraka wa ta'ala bakulwanyisa ogatteko Allah tabaraka wa ta'ala by'otalinako kumanya fala tuti'huma, tewali awo okubagondera. Tegereke tewaliko era obutabagondera kugondera Allah tabaraka wa ta'ala. Ni Allah gamba azza kinjagala nti wasahibhuma fi dunya ma'rufa, beranga okolagana nabo ku nsi bulungi wa hakala. Naye kuba mikwano egy'omunda giri ti hatta ne baba bakowadde ogattako Allah tabaraka wa ta'ala obagondera nga hatta wadde bategedde okujemera Allah tabaraka wa ta'ala mu ngeri yonna ng'obagondera, ekyo si bwe kiri era obusiraamu si bwe buto bwe busomesa, era Allah si bwe akyagala tabaraka wa ta'ala. Allah yagala ki tabaraka wa ta'ala mu byeddulya alhamdulillah tubeere bulungi. Maama nkulabirira, taata nkulabirira, muganda wange nkuyamba, abantu baffe nange mbayamba, naye kasi kituuka ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala la tekikkirizibwa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Kati embeera bwe zifaanagana, okitegedde tulina kubeewalira ddala ne shiriki waabwe, obutabaako kubeesembereza nti singa wabeera akawenda konna ogwa mu shiriki oyo oba okuyamba ku shiriki oyo oba embeera yonna tuteekeddwa okuba kugijjawo. Naye wasahibukum fi dunya ma'rufa, beera mu nsi okolagana mulungi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naye kasa kibingira kikwatagana ku ddiini yo, ku mirembe gyo, takikwatagana ku kyengera kisinga ebyengera, ku mirembe gyo gisinga emirembe gyonna. Otegedde ku godi wasinga goldi yenna, ku mali esinga emali yonna, ku riziki yo esinga ruzaku zonna. Kasolya ageza kwagala okugiyingirira n'omulengera n'omutegera, oyo tomwesembereza era mubiri wala. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Kubanga obusiraamu bwo munnange gyemirembe gyo fi dunya qabla al-akhirah, gyemirembe gyo fi dunya qabla al-akhirah, gyemirembe gyo mu kabuli, gyemirembe gyo mu kufaakwo, gyemirembe gyo mu kabuli yo, gyemirembe gyo mu kaseera k'okusinkana Allah tabaraka wa ta'ala, era gyemirembe gyo nga tusinkanya Allah azza wa jalla ng'akuwedde ejjana لتوحيدك به تبارك وتعالى ولعقيدتك الصحيحة التي جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهكذا. Amma okuddira abakafiiri wadde nga bantu baffe bakumpi ne tubasembeza ne tutandika okubagondera ne mu kujemera Allah ne tutandika okubagondera ne mu kugattako Allah tabaraka wa ta'ala, ebyo la yajuz, tekikkirizibwa mu ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Naam. Era Allah nagamba tabaraka wa ta'ala mu suratu al-Mumtahina ila aya sokira ddala, Allah gamba tabaraka wa ta'ala nti ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, abange mwabakkiriza temufuulanga abalabe bange era nga abalabe bammwe ne mubafuula mikono gyammwe egy'omunda.
buli muntu atabira mukkiriza ngatakiriza Allah tabaraka wa taala ngatakiriza mbaka sallallahu alaihi wasallam abira mulawi wa Allah azza wa jalla nambe era abira mulawi wa bakkiriza kubanga bakkiriza Allah tabaraka wa taala nombaka sallallahu alaihi wasallam oyo ne tauhidi wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan ye tauhidi yo Allah gwalagira tabaraka wa taala okuberanga twagale bannanyiniye era tukyayire ddala twesambire ddala abashiriku ne bannanyini shiriki lwaki li'annahu yunaqidu tauhid kulokubanga shiriki gwe mutwe omukulu ogonona tauhid gwe mutwe omukulu ogonona obusiraamu gwe mutwe omukulu ogonona obukkiriza osegedde obusiraamu bulina nawaqidun bulina bulina ebintu ebibwonoona waliwo ebintu ebyonoona obusiraamu nga n'omutwe omukulu ogonona obusiraamu ogonona tauhidi ye shiriki ogatako Allah tabaraka wa taala kulokubanga omuntu ayingira mu busiraamu alhamdulillah nabuyingira bikalimati shahada bikalimati tayyiba na kigambo nti la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la muhammadur rasulullah oba muhammadur rasulullah wa abduhu kubagamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nayingira mu busiraamu bwa Allah tabaraka wa taala naye yartakibu ashya mwana watu akole ebintu yebagala ebintu tukhrijuhu min al-islam nebimujja mu busiraamu imma min al-aqwal binzo kubanga ebintu byebagadde kumujja mu busiraamu nga bigambo wa imma min al-af'al binzo kubanga bikolwa wa imma min al-ahwal binzo kubanga mbera zalimu nga zezimujja mu busiraamu wala hawla wala quwwata illa billah nga huwa yadri nga manyi au la yadri obanga tamanyi Allah atasa tabaraka wa taala kati fayajibu ala al-insan kati chateka chika katako muntu ma'rifatu hadhihi an-nawaqid okumanya ebyono busiraamu okumanya ebyono busiraamu tulula bannabi ba Allah tabaraka wa taala ala sabil al-mithal tulula Ibrahim alayhi salatu wassalam khafa ala nafsihi min ash-shirki yetira yekumoyogo kenyini ne yetira kuberanga agwa mu shirki مع أنه هو الذي كسر الأصنام وأوذي في الله تبارك وتعالى ما هذا لم يأمن على نفسه يتم تمانغا مسنم نبيرانغا يبونيا بزوكوا الله تبارك وتعالى ييوكبوا يسبوا موريرو تيجي توحيد كروكومانغا غما لا إله إلا الله تولي أسنزوا متفو كنجكو الله تبارك وتعالى وحده لا شريك له اليوم متغتي واكو ekyo mutekesa muriro ogubumbujja naye amuno kubanga musajja munna tauhidi yanona tauhidi pakalo yamufuna naye yalitatebenkera nga yetiira essawa yonna nga atya tomanya wala hawla wala quwwata illa billah era kyagamba nti wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam surati Ibrahim aya yasatu mwetano paka kuyasatu munga mu mukaga nokweyongerayo Allah nga mwogirako agamba nti wajnubni ay Allah tabaraka taala ntasante kiraddala wala nnyo wa baniya nezadde yange an na'budu al-asnam okubeera nga tusinza amasanamu tuteeke wala nnyo tuleme kusinza amasanamu minduni kamufocho gwe Allah tabaraka taala gwateekeddwa okusinzibwa mu butuufu mu mazima yeggwe naye tuteeke wala nnyo tubeere wala nnyo tutugazisa n'okubeera nga tukola ki tusinza amasanamu lwaki agamba nti rabbi ay Allah tabaraka taala amasanamu ago innahunna mazima amasanamu ago adlalna kathiran minan nas gabuziza abantu bangi gatutte emyoyo gy'abantu mingi okubajja kukusinza Allah tabaraka taala yekka wala hawla wala quwwata illa billah ebyamala kuba bwakyayogera ebyo bwe yalabanga obutivu bwa shiriki obwaliwo n'obutivu bw'abantu abagezeseddwa n'okugwa mu shiriki khashiya ala nafsihi yatya yetira nagamba abantu aba shiriki ona ayitiridde bwati n'abantu aba bamugwamu kiki nagamba natya naswa Allah tabaraka taala muteke wala nyo n'okubeera mbashiriku lwaki kulokubanga omuntu al-insanu bashar walladhina waqa'u fi shirki bashar osigere omuntu n'aba bagwa mu shiriki nabo bantu otegedde ate ngo omuntu teyezakka tiyetukuza era eddiini yabeera sawa yonna ku bonkenke bwa ddiini ye abayi n'okutiira eddiini ye wallahi abayi n'okutiira eddiini ye Ibrahimu kyeyakola lwaki nalabanga shiriki lyayitiridde waali ate naye muntu ate n'abantu ababugu mu shiriki nabo bantu nga ye nekimuletera okutya nadde eri Allah we tabaraka wa taala amugamba nti wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam ay atuteke wala nnyo tuleme kusinza amasanamu ago gwotekeddwa okusinzibwa bwekka rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas mazima amasanamu ago gafuukidde olunnabe gabuzizza abantu bangi okubajja ku tawhid ne bagenda mu shiriki lwaki abantu
bantu ate nabo bagwa mu shiriki nabo bantu kati yatya alayhi salatu wassalam natile diniye niyetile kuberanga agwa mu shiriki wala hawla wala quwwata illa billah. Allah tutasa tabaraka wa taala atutasa Allah azza wa jalla tumekumugattako ya rabbi ngatumanyi yatumugattako ngatumanyi min al aqwali wal af'ali wal ahwal tuba Allah bitusonywe tabaraka wa taala. Bannange omulamo guno munene era omulamo guno mukulu nawaqidul islam omuntu okumanya ebintu byonono obusiramu ye gold golina obusiramu kyechengere kisinga kyolina fi dunya qabla al akhirah mu dunya muno ngati tunatuka na masuga Allah tabaraka wa taala neyebo muno kirekane kitomerwa ngatomanyi obanga omanyi ojja kubokoza ensobi nene teka ya magezi manji teka ya manyi manji okumanya biche byonona tauhidi wo biche byono busiramu bwo obiberere ddala wala nnyo nga tokiza na muntu yenna abirina kusemberera siggo kubisembera wabala nga no muntu abirina ebyo byono busiramu nga tomukkiriza kusemberera no kusemberera tauhidi wo. Barakallahu fikum jazakumullahu khair. Chobora bantu ba ulama bafabe chi babonye abamanyi bafabe bitiwa qadiman wa hadithan abedda abakulembere nabana waliwo olwalero batalanyo mutawana okutekesira ku tauhidi no kukuma tauhidi bi idhni tabaraka wa taala ne batunga ebitabo ebikwatagana ku nsonga eyo ne batunga ebitabo ne mu mbide bya fiqh byennyini ne bagenda nga batunga mu emiryango mathalan nga babu hukmul murtad babu hukmul murtad omulyango kwategana n'okulamula ku bantu bavudde mu busiramu balamulwa batya ne boogera ebigambo bingi ne boogera ebintu bingi ne bateekawo emiryango gy'ebintu omuntu byakola okuva mu busiramu tusobole okubeera nga tubitegeera tubyewale biidhnillahi tabaraka wa taala wala hawla wala quwwata illa billah. Ebintu ebyo bingi era bayogera ebintu bingi mu bintu ebyo n'obusiramu pozi omuntu byayinza okubeera nga tasobola kuteeka mu bwongo bwe nga biyitirivu obungi bayogerako bawulama bafe ab'ebitiibwa رحمهم الله تبارك وتعالى وحفظهم الله جل وعلا. وسيجد برنامج بيتيوا kakati abasajja abo batunyonyola ensonga ezo ne bazitunyonyola era ne batunyonyola amateeka gaazo oba okulamula kwazo n'omuntu abagudde muzo tumulamula tutya era eddiini emutwala etya lwaki kulokubanga eddiini huwa awwalu darurati al-khams allati tajibu al-muhafazatu alayha. Eddiini bimu ku bintu ebitaano omuntu byateekeddwa okukuumira ddala obutiribiri obutabizannyako bayita al-kulliyatul khams oba ad-daruratul khams ebintu ebikulu ebitaano okigende ebintu byannakola ntya ebitaano omuntu byateekeddwa obuteeko okubeera ng'akuuma obutakonebwako kantu konna obutayingirira kantu konna obutajja kantu konna kwonona bintu ebyo bitaano nga leesokera ddala ku mutwe mu bintu ebyo bitaano bituteekeddwa okubeera nga tukumira ddala butiribiri byetuyita al-kulliyatul khams oba al-daruratul khamsi. Ad-din yeddiini ya Allah tabaraka wa taala yeddiini ya Allah subhanahu wa taala yeddiini ya Allah azza wa jalla yeteekeddwa okukuumibwa butirimiri omuntu fayuhafidhu ala ad-din الدين يجيكما ويجب أن يطبق الحكم على المرتدين الخارجين عن الإسلام. إذا أنت شكا كتكمونتو oyo okuteeka amateeka agafuga abantu bavudde mu busiraamu abaviiridde ddala mu busiraamu murtaddiina abakyusire bava mu ddiini y'obusiraamu okwateekako amateeka agabafuga amateeka agalamulawo ne tugateeka mu nkola ku bantu abo bavudde mu busiraamu oba kitegedde bavudde mu busiraamu babakoodde bagaanyi amateeka agabafuga weegali. مثلا بقى يقام صلى الله عليه وسلم حديث جالس أبو بخاري نمسون النساء مسون الترمذي نمسون الإمام أحمد حديث يا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وبقى قامت من بدل دينه فاقتلوه ومنتو يناتشو سيديني بالسلام ممت خلاص أواتا كولا تاتي موسي كسا قامت بالسلام وبفدهم ngatabufuddemu shubhatan ngatabufuddemu ikrahan ngatabufuddemu kisogayo wabula ati ya asaza kwa fudde mu busiramu tumunanga busiramu yedini tonya kujiva muntu ya ndaba ati obusiramu si dini era ndaba ati kafiri omuntu oyo yuqtal haddan atibwa asoko haddi yokutibwa lwacha fudde mu busiramu mbaka yagamba ati man baddala dinahu faqtuluhu hadith al-Bukhari yusrun an-Nasa sunan at-Tirmidhi na Musnad Imam Ahmad hadith ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu mbaka yagamba ati sallallahu alaihi wasallam mbaka yagamba
حديث الذي سنقم البخاري ومسلم من سنن أبي داود والترمذي والنساء وابن ماجه حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ومكا قامت لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث ومسلم مسايق وحرام وكغيوا وحرام وكغيوا لا يحل تشكرزوا دم امرئ مسلم كيوا مسايق ومنت مسلم إلا بإحدى ثلاث وكجكو غيوا وابين تبساتو وانسونغا ساتو esoka an-nafsu bin-nafsi yemuntu okutta omuntu kasoto omuntu muslamu asso omuntu khalas qisasan yuqtal olumusayi nagwe guyibwa kiki kumwesasuza na kuwulira gwanga kyekisoka ekyokubiri wathayyibu al-zani wathayyibu zani n'omuntu omufumbe yafumbirwako omwenzi kasitayenda ngiyafumbirwa kubanga mufumbo yokutalu hadda atiwa na mayinja kibonerezo omusayi gwe guyibwa mateka ga Busilamu lwaki bino tujjabira banga kukuma ndio kukuma myoyo gyaffe tujjabira inshallah tabaraka taala mu bintu ebitano bijja maaso wano inshallah tabaraka taala ebintu byalina okubeeranga omuntu alina okubeeranga akuma obutiribiri ekyokusatu nti watariku lidinihi almufariku liljamaa atariku lidinihi almufariku liljamaa omuntu alisa eddiini y'Obusiraamu n'alivako n'ayawukana ku jamaa ku kibinja eky'Obusiraamu n'ayawukana ku ddiini entuufu n'ayawukana ku ddiini Allah gy'ayagala tabaraka wa ta'ala abantu babeereko kasita ajawukanako oyo yuqtal attibwa lwaki kubanga tewali ddiini yonna ndala Allah gy'ayagala mu maaso ge nekibagamba dde ekyo Allah yagamba tabaraka wa ta'ala ati inna ddiina inda Allahi al-Islam mazima ddala eddiini Allah gy'amanyi mu maaso ge tabaraka wa ta'ala Busiraamu Allah bw'amanyi era bw'ayagala tabaraka wa ta'ala Allah yagamba ati waman yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu omuntu yenna anoonya ekitali Busiraamu nti yeddiini anoonya obulokole anoonya obukristaayo anoonya obukristiyani anoonya buli kasasiro yenna gwe beefuula bunu basinzaamu Allah tabaraka wa ta'ala kyokka nga tebakola shiriki na bukaafiri omuntu yenna anoonya ebintu ebyo butali Busiraamu nti yeddiini لا حول ولا قوة إلا بالله ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه الله تجد كمكرزة تبارك وتعالى وهو في الآخرة من الخاسرين أعتقد كلكم لو تجد الله كجانا بتكير وكذا الله تجد بتكيرزة كوكا أنت تكيرزة دين جزنا وهو من الآخرة من الخاسرين أقول لكم أنا ما وتركم لو أقول لكم أنا بفافجاني الدعاء ولا حول ولا قوة إلا بالله أقول لكم بفافجاني الدعاء كنا كلكم من المسجد الله تبارك وتعالى نسنجي بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا أنتي ebintu tuteekeddwa okubeeranga bannanga abooluganda bibitiibwa eddiini emanyikiddwa mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala ddiini Busiraamu era mu bintu ebitaano omuntu byateekeddwa okukuuma ennyo n'eriisa ejjojo ennyo obutakkiriza kantu konna obutakkiriza kasubi konna obutakkiriza buli konna kawulira oba kalaba nti kabyonoona okwesembereza oba okwesembereza bannannyiniko nga n'ekisooka mu bintu ebyo bitaano hifdhu ddiin okuuma eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala okuuma eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala okuuma eddiini ya Allah azza wa jalla okuuma eddiini Busiraamu Muhammad jajja nayo sallallahu alaihi wasallam lwe tujja okubeeranga ojja gikuuma otya sooka otegeera amakulu g'Obusiraamu gali ge tusoose okulaba ojja kukuuma eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala al-islaamu huwa al-istislaamu lillah bitawhiidi والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله تقول خبروا قاعدة وسام كوي وايو كل الله تبارك وتعالى نينجا وايو تقول الله تبارك وتعالى بالتوحيد لكم واولا الله سبحانه وتعالى والانقياد له بالطاعة نكود رجال نكم غوندلا كغوندا ولمغونفو جل تبارك وتعالى والتوحيد توحيد يا كغونزا والبراءة من الشرك وأهله bomaro kuberanga we wade kululengo mwawudde atengera omugondedde kati we wale shiriki ne bannanyiniye ammo kumugondera ngo mwawudde atenga tewe waze shiriki ne bannanyiniye kati obote ubera Busiraamu bitukaba baganda bafa basinga obunyito obote ubera Busiraamu
antakiriza agamukiriza atodde shahada akoze bwati nachi mugonvu asala nachi nenga lam tatabarra oba lam yatabarra min ashirki wa ahlihi nga asigadde ku shirki ne bandanyiniye nga teyesambe shirki ne bandanyiniye wadda yawde Allah tabaraka wa taala wadda gondede Allah sadde tabaraka wa taala wadde nga simwenzi wadde nga tanyo mwenge wadde nga simubye tarya riba awasiza muhalali nachi nenga lam tatabarra min ashirki wa ahlihi nga teyesambe shirki ne bandanyiniye falaysa bimuslimin wa laysat bimuslima tabira muslimu baba musajja baba mukazi tabira muslimu era wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan ensonga zo zitegerekeke bulungi nnyo nti al-islamu huwa al-istislamu lillah bitawhid wal inqiyadu lahu bitaa wal bara'atu min ash-shirk wa alwansa twegenderezewo nyabu Luganda bibitibwa baduati baganda bafa bibitibwa shuyukhuna bibitibwa ulamauna bibitibwa wansa tunyonyolewo nya abantu basilamu kabanji abantu bajja mu busilamu banji abantu bali mu busilamu banji ababuzalibwamu bajjaja bajungute bakite bajungute bayine emizikiti bakola zihijja bibazimbe emizikiti naye wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi lam yatabarra'u min ash-shirki wa ahlihi shirki bagano kumwesamba ne bannanyiniye bagano kwesamba shirki nenga obusilamu bwenu kunguloga nti busilamu kati tekijja kuba busilamu era biri byonna byakulembeza Allah tagenda bikiri kine kyawansi kati kigenda kisembayo kino kasa kigenda kitabiri byonna byogezako kuteeka omukola kina bagama nti al-islamu aqida tambathiku minha shari'a wa tunadhimu hadhihi ash-shari'a shu'un al-hayati kullaha wa la yaqbalu Allahu 'azza wa jalla shari'ata qaumin qattu illa idha sahhat aqidatuhum obusilamu buno bumulaba ebanzikiriza yeri wansi gwe musigwe yeri wansi musinjeri ebanzikiriza tambathiku minha shari'a muva mateka go busilamu wa tunadhimu hadhihi ash-shari'a amateka go busilamu gegalongo sembera z'abantu ezobulamu zonna kati Allah takkiriza mateeka ago muntu gatadde mu nkola agenda okulongoosa obulamu bwe bwonna tagakkiriza Allah tabaraka wa taala namulundi nagomu okujjako nga akida z'abantu abo abatadde amateeka ga Allah mu nkola zimaze kutereera olwo Allah ajja kukkiriza ebyo bikoleddwa wansi oba bikoleddwa nga bizimbiddwa ku tawhidi ne aqida ebituufu biidha tabaraka wa taala amma wansi wano kasita wagaana wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi ne wagaana okutereerawo bino byonna byozimbidde kene waggulu amutu bibeera abantu bidene nnyo era bannange akozebwa ati yagenze Makka haji yasibye ebisibo nabimalawo yasibulira abantu nazimba amasomero n'alabira bamulekwa nagura Qur'ani lazigaba nasoma Qur'ani ekiro nga teyebaka wahakada naye idha lam yatabarra min ash-shirki wa ahlihi ebyo byonna kasasiro Allah agenda bibegera kubeera nga bisusunku ng'enfuufeefumuuka bwetirwaki lam yatabarra wa idha kanat imra'a lam tatabarra min ash-shirki wa ahlihi wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan bannange dini kintu ekisokera ddala mu bintu ebitaano betuteekeddwa okukuuma obutiribiri ebintu bino njagala tubiteekeko nnyo essira oluganda biyitibwa insha Allah tabaraka ta'ala tubiteekeko nnyo essira ebintu bitaano bigenda okukoonako insha Allah olwaliro tusoose kukoona ku kigambo ddiini min ad-darurati al-khams awwalu ad-darurati al-khams esokera ddala bintu ebyobuwazi biteekedde ddala okukuuma obutibiri obutakuonebwako kantu konna diinullahu oba diinullahi al-islam diini ya Allah obusilamu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala subira tetujja kutandikirawo tulabe ensonga eyokubiri mu nsonga ettaano ziteekeddwa okukuuma obutibiri insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah bwana banga tuwadde obuwangazi tujja kugenda nga tubikonako mpola mpola insha Allah tabaraka ta'ala tulabe tunga tubitegeera then tuyingirire ddala mu tutandise nawaqid al-islam tutandise insha Allah tabaraka ta'ala okulaba ebintu ebyonna n'obusilamu bw'omuntu wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan bagala nyo bagana bwamitiibwa so Allah wekitiibwa bankumire ab'obulungi bungi so wekitiibwa Allah yigirize era tulage obutuufu n'amazima nga ge mazima atatugabire n'okugagoberera atulage obukyamu nga bukyamu ate Allah subhanahu wa ta'ala atwesambise ddala obukyamu obutume kubeera nga tubugoberera Allah tabaraka ta'ala tumusaba bwe tubanga tuwunzise ensi ennaku zaffe nga ziweddeko ebiseera byaffe entunusi zaffe nga ziweddeko Allah atutwala tabaraka ta'ala tuwunzikire ku tawhid tuwunzikire ku kumwawula nagoberera mubaka sallallahu alaihi wasallam lutujja okuva muno mu nsi nga tweyagala okweyagala tugenda kutandikirawo nga tuva muno mu nsi nga tufa
paka ne mukabuli wajja kuba walungi poza ate ne mukasera ko kunyira masuga Allah tabaraka taala byonna bibere birungi byerere amma singa tunawunzika nga tauhidi taliwo nga akida tewali nga gobero baka tewali okufa kugenda kubera kuzibu nnyo bitu bigenda kubera bizibu bigenda kubera bikawu tebigenda kubera birungi nakam ate bigenda kutandikirawo paka ne mukabuli bitusange paka ate no kunyira masuga Allah tabaraka taala bibere biddala ate no kiberenga kyaluberere ebbanga lyonna wala hawla wala quwwata illa billah. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.